President Museveni akasolinze transfer jiyali yawa omukulu Major General Abel KANDIHO yali akulira ekitongole kya CMI. Oluvanyuma lwa Abel KANDIHO okujibwa mu ofisi y'ekitongole kya CMI, President yavaye nategeza nti Abel KANDIHO agenda kuba asindikibwa e South Sudan ademu atambuze emirimu gy'eggwanga. Wabula okusinzira ku mawulire agatambula esawa zino galaga nti transfer President Yoweri Kaguta Museveni jiyali yawa Abel KANDIHO ajikasolinze. Era nesonga lwaki bajikasolinze byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye tukugamba subscribing nga onyigene kadeka notification osobole kwanga funda updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amazo kusubscribing nga mwebale nnyo, namwe abakyali ku The Buzz UG, big shout outs to you. Mwebale nnyo kubanga mukyali ku The Buzz UG. Emabega kwao mwina amaoli nagaba tusako wano ku The Buzz UG nembagama nti Abel KANDIHO yali CMI boss oba yali akulira ekitongole kya CMI. President Yoweri Kaguta Museveni yamuja mu office era nebamu replacing ne James Birungi. Esawa zino James Birungi yakulira ekitongole kya CMI. Wabula oluvanyuma lwa Abel KANDIHO kujiwa mu office, amaoli egata ndiko kusaturatinga galaga nti ono agenda kuwewa transfer bagenda muza e South Sudan asobola kubanga atambuza emirimu gy'eggwanga. Naye esawa zino ekiriyo okusinzira ku mawulire esawa zino agatambula galaga nti esawa zino transfer President Museveni yali yamuwa eyo kugenda mu ggwanga erya South Sudan bajikasolinze. Transfer bajikasolinze. Naye okusinzira ku mawulire agatambula galaga nti esonga lwaki transfer ya Major General Abel KANDIHO bajikasolinze, President Yoweri Kaguta Museveni agenda kuba amuwa chief mu Uganda Police. Era bagenda kuba bamu appointing nga Chief of Staff of Uganda Police Force. Era okusinzira ku statement eyafulumye mu kitongole kya Ministry of Defense, yalaze nti kitufu ddala omukulu ono transfer bagisazizaamu, era ekiriwo agenda kuba a taking over office ekifo kya Chief of Staff of Uganda Police. So yesonga lwaki President Yoweri Kaguta Museveni yasobodde kubanga kasolinga transfer y'omukulu ono Major General Abel KANDIHO oluvanyuma lw'okujibwa mu office y'ekitongole kya CMI. Ono yajibwa mu office oluvanyuma lw'okujibwa mu office, amawule gavana gatambula ne galaga nti President w'eggwanga erya Rwanda zezimu conditions yateekawo kulaba nti enkolagana eddawo, kuba kigambibwa nti eggwanga erya Rwanda bagamba nti Abel KANDIHO y'omukwabo ababadde bageza kulaba nti batataganya emirembe mu ggwanga erya Rwanda. Era isonga lwaki President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame zezimu conditions yawa President w'eggwanga erya Uganda President Yoweri Kaguta Museveni basobole kulaba nti enkolagana eddawo wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda. So far embeera bwetu bwekyali, era eyo yesonga lwaki President Yoweri Kaguta Museveni yakasolinze transfer y'omukulu ono Abel KANDIHO eyokugenda mu ggwanga erya South Sudan. The Buzz UG kwetu kyali kulaba bantu kutusako esonga ez'enjawulo. Gwe kyolina okukola subscribing nga onyigene kukadeka notification bwe watu naba kusubscribing nga mwena amaze kusubscribing nga mwebale nnyo, namwe abakyali ku The Buzz UG, big shout outs to you.